Tubalamusizza abeeyo abaami n'abakyala abavubuka n'abatennyo gano ge mawulire gaffe ku ngoma nga gakusomebwa J-Sentinel ne Lady Slike. Tuula, kalira, wuliriza, nyumirwa amawulire. Baamu akadakiika Slike kansooke mpositinge kano ka tweeti awo tutandike engoma. Ate opositinga kiba mwegendereza omanyi mwami Museveni kyalowooza ku lugambo tulina buzibu ki? Kino bannayuganda kye basinga okukola obulungi. Waliwo omusolo ogw'okugerekebwa buli lunaku ku mutimbagano buli wosoma oba wowandiika ng'era mwami Museveni bw'ateese mu Uganda. Oba osanga kano kandiba akakodyo ka gavumenti okukendeeza ku kumanyisibwa n'okukomako ku nkozesa y'omutimbagano. Mu 2017 omuwendo gw'abaakwatibwa ku nsonga z'ebyomutimbagano tegwamanyika. Oba olowooza tuli bubi? Laba ekifo Tanzania. Mu mwezi gwa Maachi Tanzania yayisa etteeka nga buli akozesa omutimbagano wakusasula $9 buli mwaka eri eggwanga ng'era buli akozesa omutimbagano wakujjuza ttani za foomu nga zino ziriko obukwakkulizo ekiyinza okuviirako n'okugibwako pamitiyo bw'oba owandiika ebinyiiza oba ng'olabibwa ng'ateekawo embeera y'obunkenke. Buloga ezinyiiza zandikusasuza engassi ya $2,000 oba okusibwa okumala omwaka mulamba. Kiringa ekiri mu giraasi nti ebyokuwuliziganya tebikyali bya bwereere. Olowooza tulina okweraliikirira amateeka ageeyongera? Gw'olowooza ki? byonna bikyupuli bino byamaguzi bikyupuddwa naye ataba obuyinza ku kino era tebatudde wane Uganda batandise dde okubayiga bonna balina ebyamaguzi eby'ebikyupuli mu kibuga ebikwekweto nga polisi yekuliddemu ng'erina abo abakola ku by'omutindo gw'ebitundibwa naye ng'embeera eyongera kusajjukana ku bijja anti abaziba emisango tebalagamu nakutya ate kololo ku Interpol headquarters byebino polisi byesazeewo okola kwe kukwata era neyolese biba bikyupuddwa okusobola okumanyisa abatuuze bikyupuddwa bo balaze engeri abafere gye bakyupulamu oyire emifaliso ebyokunywa n'ebyokulya ebitabo by'amasomero n'ebyo eby'amasannyalaze embeera eno mbi nga teereyongera ku bijja si nti butakopa maguzi nti kyebakuuma naye ensonga y'obuyonjo kikulu era kyebakuuma bwe kibanga ebyokunywa n'ebyokulya bikyupulwa ebyobulamu eby'abatuuze byo biba matigga eno enkola ey'ekifere tejja kukola bo bakwata banja te ne balagako batono ebikyupuli n'ebikwatibwa era n'ebyanikwa naye ate abafere ne baseka ne baddamu okukola tulongoose mu nkwata y'omutindo gwaffe tuggyemu ebikyupuli n'ebyo ebitatuukiridde ku byuma 10 n'ebikamulo omubisi 6 ku byo byasangiddwa nga si biyonjo kyokka kye twetaaga ge mateeka nga makakali aganafuga eby'omutindo mu ggwanga amakolero n'ebikyupuli bye bisudde omutindo kekadde gavumenti egaluleere gawere bikyupuli byonna bikyupuli mu Uganda byonna bikyupuli kekadde gavumenti egaluleere gawere sigadde siwa nalukalala nga mbaweereza ku Newsbeat. Salma Al-Majid munyenye okuva e Sudaani si kyangu kusanga mukyala muwagizi wa mupiira nga muzibu ng'ono. Ate lwaki? Olaba waliwo etteeka eritawanya abakyala abasambi b'omupiira. Kiki? Ate ekyo nga tekikola makulu. Naye Salima wanjawulo ekyokulaba nga baganda b'abalenzi nga basamba omupiira kyamusikiriza era ku myaka 16 yakimanya nti yalina okutuukiriza ekirooto kye era yali amanya ani ow'okutuukirira buli luvannyuma lwa training yayogerako n'omutendesi ekintu ekyamukolera kuba omutendesi yamuwanga obukodyo oluvannyuma yatandika okutendeka ttiimu y'abalenzi ab'emyaka 13 ne 16 kati Salma wa myaka 27 era kafulu ono yalondeddwa FIFA ng'omutendesi mu nsi y'Abawarabu asoose okutendeka ttiimu y'abasajja atuukiriza ekirooto kye. Ttiimu ye muyita sister coach ono mulwanyi Namige era teri asobola kumulemesa. Mu 2015 olugerero lwalabibwako ku BBC ku lukalala lw'abakyala 10 abazzamu essuubi ng'era baamulamwa era kyamumanyisa nnyo mu nsi yonna ono si kennyanja katono ng'alina big bandage ye mu nsawo era yakkirizibwa okutendeka zi ttiimu za liigi ku Ssemazinga. Salma Al-Majid mukyala wanjawulo alaze nti osobola okumalako w'olemerako n'okutoba yatoba nnyo era aweebwa ekitiibwa abazannyi abaali tebamutwala ng'ow'omulamwa kati famire ye emukkiririzaamu era bamuyamba. Kino kizaamu essuubi eri abakyala bayita mu mbeera y'okulemesebwa bye basobola newankubadde yayita mu bingi ono yatuukiriza ekirooto kye. Jjukira muwala omusambi w'omupiira ow'erinnya ddako yandiba ggwe. Ago ge gabadde amawulire gaffe ku ngoma n'olulala tuula owuliriza amawulire amalala agookya sigadde nze J-Sentinel ne Lady Slike. Gano ge mawulire ku ngoma wulira amawulire tuula kalira wuliriza goberera okuva mu studio mpaka ku street ge mawulire. Goberera engoma, goberera engoma, goberera engoma. Yes, goberera
goberera eŋŋoma goberera eŋŋoma goberera eŋŋoma goberera eŋŋoma yes goberera eŋŋoma